Agencha lero omugalo gongezeddwayo eyakafugira emyaka ana wa kuyisa ebivulu entana za Ebola zikumibwa Abemmundu. Akakiiko akaateekebwawo okulwanyisa ekirwadde kya Ebola mu ggwanga aka National Task Force kasazeewo omuggalo ogwateekebwa ku disitulikiti y'e Mubende ne Kassanda gwongezebweyo okumala ssabbiiti endala bbiri oluvannyuma lw'omuwendo gw'abalwadde ba Ebola okuva mu bitundu ebyo okweyongera. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni omwezi oguwedde ng'ennaku z'omwezi 15 yalangirira omuggalo ku disitulikiti y'e Kassanda ne Mubende ogukulungudde ennaku 21 olw'okutangira ekirwadde kya Ebola okusaasaana ennyo era kakana ennaku ez'21 zaaweddeko ggulo. Ensonda zitegeeza Kyabasanti akakiiko ka National Task Force kaatudde ggulo ng'akubirizibwa Ssaabaminisita Robin Nabbanja ng'akkiriziganya nti omuggalo ogwongezebweyo ssabbiiti endala bbiri oluvannyuma lw'okukizuula nti embeera eri eyo naddala e Kassanda ekyeraliikiriza. Akakiiko kano okutuula baminisita kakachoka na akatula kuba minister ya baby ubulamu, government ya zebi tundu, abakugumbia science, abebi nsimbi na ebi tongo libya government ya bidala, elaka vumili denye ebikolo ebi okuzi kula baba food day chula deche Ebola, chinondo chandivaka kasamba tukonga bechali esira rion, abantu baya basu kamchukumi bebafa, njeda chava kuzi kula muntu yali ya food day Ebola. Akakiiko wabula kasazeewo nti alipoota y'okwongezaayo omuggalo egenda kwanjulwa Ssaabaminisita Robin Nabbanja eri omukulembeze w'eggwanga enkyaleero nga y'alina obuvunaanyizibwa bw'okwanjuliza bannayuganda mu bwangu ddala bw'ana abayogera eri eggwanga. Gavumenti esazeewo okwongera amaanyi mu ttiimu z'abakugu ababudaabuda famire z'abantu abafudde Ebola baleme kukemebwa ate badde mu bulombolombo obugobererwa mu kuziika mu mbeera eya bulijjo nga kino nno kiyinza okuleetera famire ezimu okuziikula abantu abafudde Ebola. Memba kakiiko kano atagadde kwatuukirizibwa annyonnyodde nti kyasaliddwawo nti wateekebwewo ttiimu y'abakuumaddembe abanaasigala nga mu bifo awaziikiddwa omuntu owa Ebola okumala akaseera okutangira famire obutaddamu kuziikula abafudde Ebola. Akakiiko era kalabudde bannabyabufuzi abatandise okubuzaabuza abantu nti ekirwadde kya Ebola tekiriiwo kino nno kikyamu nnyo basaanye okuvunaanibwa mu mateeka ng'era bwe galagira. Ensonda era zigamba nti akakiiko keewuunyizza lwaki abagabi b'obuyambi abamu baaganye okuyisa obuyambi obuyambi mu gavumenti nga nkola bw'ebadde bulijjo nga waliwo kaweefube okulwanyisa endwadde enkambwe ng'eno ne basalawo obuyambi okubuyisa mu bitongole bibwannakyewa. Amyuka omwogezi w'amakagoba President Faruk Kirunda agambye nti nga bannayuganda balinda okwogera kw'omukulembeze eggwanga abatuuze b'e Kassanda ne Mubende bakyali ku muggalo okutuuka ng'obukwakkulizo obwateekebwawo bujjiddwawo. President bw'aba awadde ebiragiro okujjako nga azzeemu n'ayogera n'amenyawo ebiragiro by'aba awadde naye eryo libateeka mu kiseera ekyo setteeka ery'omuggalo gw'e Kassanda ne Mubende likyaliwo paka bwana alijjawo ate ajja kuba aweereddwa amagezi ekitongole ky'ebyobulamu. Mu budde buno mukadde kano ekitongole ky'ebyobulamu kikyetegereza embeera era bajja kuwandikira omukulembeze w'eggwanga bamutegeeze ddi lwe baagala abeeko ne byayogera ku nsonga y'omuggalo gw'e Kassanda ne Mubende. Ebyo nga bikyali bitya ensaana z'abantu abaafa ekirwadde kya Ebola e Kassanda bazitaddeko obukuumi obw'amaanyi. Omusasi waffe Ssebufumana ba Kintu kalituvire ku ntono. Olukiiko olulwanyisa ekirwadde kya Ebola mu disitulikiti y'e Kassanda lutaddewo abasirikale abagenda okukuuma ng'entaana eziziikiddwamu abantu abateeberezebwa okuba nga bafudde ekirwadde kya Ebola okukomya omuze gw'abantu ababadde babaziikula ne babakolako emikolo egy'enjawulo. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Kassanda Phoebe Namulindwa ategeezezza nti kino bakikoze oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuziikula ab'omufu eyali afudde ekirwadde kya Ebola ku kyalo Kikandwa mu ggombolola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kassanda ekivuddeko omuwendo gw'abalwadde ba Ebola okweyongera ennyo ekisusse mu kitundu kino. Annyonnyodde nti abasirikale bano bagendanga kukuuma entaana ezaba abaziikiddwa nga baafudde ekirwadde kya Ebola okuziyiza abantu okubaziikulayo kino kibayambeko okulaba nga balwanyisa obulwadde bwa Ebola mu kitundu kino. Faibi Namulindwa asinzidde n'asaba abantu bonna mu disitulikiti eno y'e Kassanda okukomya omuze guno ogw'okuziikula abafuna bakolako emikolo egy'ebyobuwangwa n'eddiini era n'abasaba n'okussa mu nkola ebiragiro by'abasawo byonna ebirwanyisa ekirwadde kya Ebola mu kitundu kino balabe nga balwanyisa olumbulege luno.
Yes, to sindika abantu okubanga batuyambako okubanga bakomenta na zino naye era nga bwetwongera maaso okunyikiza eky'okusomesa abantu lwaki abantu bano tubasomesa oba lwaki abantu bano tubaziika mu ngeri eyo kuba ne bwetunaabakuuma polisi tesobola kubeera okuma buli ntana kati ekyalo kyonna bwe kinaafa abasirikale bwetunaabajjawa so twagala tugezeko okusomesa abantu tubayongere bannyuka bannyikiza okubategeeza lwaki abantu tubaziika mu ngeri eyo basobole okukyembuwesi nga tumanye mbu kiriwo kaseera buseera lwaki kiryeteddwa lwakirwadde kino then ekirwadde ekinaaba kigenze tujja kuddamu mu mbeera zaffe eza bulijjo Sewufu baana ba Kintu CBS FM Esingo. Nga tuvudde Singo abaka ba parliamenti abakiikira ebitundu bya Buganda bachomedde nnyo ekitongole ekivunaanyizibwa okukuuma ebibira ekya National Forestry Authority NFA olw'okwesuddayo ogwa Nnaggamba ng'ebibira bisaanyizibwawo naddala wano mu Buganda era baagala gavumenti ekitongole ekyo ekisattulule kubanga kyava dda ku mulamwa ogwakitandisaawo. Abaka bano bakulembeddwa mu akulira oludda oluwabula gavumenti w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba baasinzidde Kyaggwe mu ggombolola y'essibu Kunja naye ngogwe mu disitulikiti y'Ebuikwe. Ne balambuzibwa ebibira by'Ekyaggwe ebisaanyiziddwawo ensangi zino abeeyita abagagga bagenda batema emiti ginnansangwa nga bibasimbamu kalitunsi ng'ekitongole ky'ebibira ekya NFA ky'ekibawa olukusa olwo. NFA yaweebwa bukuumi, obukuumi bwa NFA buganye, obukuumi baabusuula. Naye NFA kyensu ti ku gavumenti eyafa n'esenguka naye ne batagibika. Obubbi n'ebibira ewaffe e Masaka nabyo bibaabikola, mukaaba temulaba nkuba. Mulowooza nti Katonda yatonda ebira bino yali tamanyi kyakola, yali akimanyi. Obukuumi buganye, kuumi yali akuuma ku geeti yagenda yayingira mu nnyumba ali mu kutikka bintu bya mukama we. Oyo nkuumi bamukolera ki bannange? Oyo nkuumi bamukolera ki? Bamwongeza musaala? Era mbongereko ekirala? Ababaka mu kabondo kaabwe baalambudde ebibira okuli eky'ennamaziina mu ggombolola y'Engogwe ekiyitibwa Nakizza ne Kisisita mu ggombolola y'essibu Kunja era yonna gye baayise ebibira babitemye okubimalawo nga ssentebe wa ggombolola y'essi Kibuka Godfrey agambye tebakyalina bwogerero abakozi ba NFA babatiisatiisa ebitagambika. Aze eyaweebwa ekibira ate agamba nze kungabira ki kibira ekyaffe ekyeno Bukunja avudde Kisoro yajja wano aŋŋaye tegekyamanyira kuwako eka asatu bamuddiiru ŋŋenda kuwako obukadde abiri kasooke kuwa obukadde musanvu obugenda okkiryalinga ekyo bamuddiiru naye kyembakoze nti buli bwagala okunsinkana nga mpita Area Land Committee bagenda okunsinkana nga tuli mukaaga nga mugamba nti byogera byogere ng'abyogera nga mbagamba nti tuganye bwe bajja okunsinkana ono asembye okunsinkana omugagga Godoni bagamba nti tujja okusinkana lida akoze kwendi kugomba bagenda okutuukawo nga executive yange yonna ngikoze eki ngiyise naye mu kutiisibwa bajja kutwala ekiro bajja kuwamba gwe abaana obasiibule gwe ate n'abaana abaffe be tulwanirira bannaffe bennyini osanga omuntu gwe tuwengaga gwe baakuloga gwe boolifa. Omubaka akiikirira ekitundu kino ekya Buikwe South Dr. Lumi Bayiga asabye babaka banne bakolere wamu okunoonyereza ku beesomye okusaanyawo ebibira kubanga mu kitundu eky'abantu batandise okukaaba ekyeya olw'obutonde bw'ensi obusaanyiziddwawo. Ebereza mu kyalo eno omuntu n'akulejjera nti mubaka tetulina nawe tutya abaluku naye nawe okiraba mu kalitunsi oyo ow'ebwebange saalimbiramu gijja kudda gye gitawemera ntungo. Kati omuntu wa wano akola atya? Owekitiibwa ennyo leader of opposition, owekitiibwa chairman Buganda caucus, ensonga eno eri mu Buganda. Olwo Godoni gwe boogerako si wano wokka waali nga kino bwe baakikola bwe baagala okufuula Kisisita, bwe baagala okufuula Nakizza n'ebibira ebirala byonna era process egenda mu maaso. Paalamenti yokka ng'eyita muffe yesobola okurivasinga ekintu ekyo. Akulira akabondo k'abaka ba paalamenti abava mu Buganda Mohammed Mwanga Kivumbi akunze abakulembeze bonna ku mitendera gyonna balwanire wamu olutalo luno olw'okutaasa obutonde bw'ensi kubanga bebawa olukusa okusimba emiti ate ttaka bamaliridde okulyekomya. Twali mu paalamenti omusajja bamuyita Mawanda Malanga n'aleeta ekiteeso nga budde misana ng'agamba buli alina layisinsi kati efuuka document of title
jasomo lo kutera kane mubanka na jisinga yombo mchi go mchingu chitegeza buli aina ka license etakale nali aina ko license yali agenda difunako obwana nyini obwenkomerede nolecho chino chemula babatu arabibira kalitunsi bali mukubachi taka kati tuli murutalo manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako sahara muchuzi mixi akanzali akazito yenvazo nezifuna obuwomi obusukkulumu saako sahara tangawizi ti amajani agawachaiweddekende naye naafuna obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Tokirizibwa kutambula na kisi kyonna nga tuli wa byakwerinda nga muna mateeka matofu Musa Kimina nti bwannyonnyola omuntu yenna nga takolera mu bitongole bya byakwerinda omuntu oyo singa asangibwa nga akalakala n'emmundu oba ekisi ekyengeri zonna oba ekisi ekyo yakifuna mu mateeka oba teyakifuna mu mateeka omuntu oyo nga akalakala n'ekisi ekyo mu bifo eby'olukale oba mu binywero abantu abamu ge bayita amabaala omuntu oyo abazizza omusango gwa naggomola era singa atwalibwa mu kkooti ne gumukka mu vi kkooti ejja mmusiba emyezi mukaaga singa ekikolwa ekyo akiddiŋŋana omulundi gumu ebiri oba esatu kkooti eba ejja mmusiba emyaka etaano ng'esinziira mu kawaayiro nnamba 75 ak'etteeka lya Penal Code Act Omutendera ogusooka mu programu entanda ya Buganda kukomekereseddwa mu kiro ekikeseza leero era abameganyi 40 be bayiseewo okwesogga omutendera ogwokubiri ate abameganyi 20 be bawanduse mu mutendera ogusoose. Sozi Steven Sewanondo omukwanaganya wa programu entanda ya Buganda wabudde abameganyi abayise mu kakungunta okwongera okwenyweza. Olwali otuukidde nga abameganya 20 bamaze okuwanduka n'olwekyo katwinaana agamaze okususula obulungi tetugenda okutandika okubuuza ku lunaku olw'okusooka n'olwekyo njagala kubakuutira ate era mbakubira omulanga okutafungula mubeere nga musoma nnyo muwulidde ebibuuzo bino ebisoose bibaddemu okujjamu abatamanyi n'olwekyo mmwe abasomeseddwa tumanyi nti mumanyi n'olwekyo mulinde eddagala tugenda kuteekamukko akalungo likaawekaawemu naye nga mumanyi nti okusoma kumusomye n'okufuba kumufubye n'okwagala kumwagala entanda eno bulijjo kujja basobosezza okubeera nti musuumusibwa mugende waggulu ku ddaala eddala embeera ebadde yakaasa mmemeka ennyini nga bameganyi batunka maliriza olugero luno nga bulumali bwayo sikyatta mukago nga gwe yasooka gwafa nedda asula wa munywanyiwe akasanya akali amalagala ga lumonde kaweebwa linnya ki kayitibwa kannanga seva akannanga mpa ensonga eganyisa okutwalira ettooke lya nakitembe mu makula g'embuga sevo ettooke lya nakitembe lifumbibwa nga sipaati n'olwekyo bakuyambeko kabuuka buuka sevo ettooke lya nakitembe terina amaaso liberako obujo embeera bwetyo bwera biseera bameganyi babiri bayiseewo okwesogga omutendera oguddako mu kiro ekikeseza leero nga ye munabuddu Ssebukyu Ivan Jubire weyeddira akasimba ne munnaggomba Kabuuka Jamil weyeddira enkima bombiriri basibaganidde ku bugoba 21 buli omu munnabuddu Ntege Mike yeddira effumba awanduse mu lwokaano ono n'obugoba 8 entanda ya Buganda Nantagwa Bwomi yakomekerezwa mu kukuuka ya Kyabbasa nga 31 omwezi ogwa Ntenvu ngewagiddwa Home Connect Properties abagenda okuwa omuwanguzi oba omuzira mbazire ekyapa ky'ettaka nga yawagiddwa eteekebwateekebwa CBS FM wamu ne BBS Telefina. Ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gw'okubaka The She Cranes ekubiddwa New Zealand obugoba bwa 8-9 mu mpaka za First Five World Netball Series ezilindira mu nsi ya New Zealand. Muzannyo ogwokubiri She Cranes ekubye Jamaica obugoba 7-3. Era baagala Margaret yalondeddwa ng'omuzannyo asinze mbanne. Kakano She Cranes esigazzaayo omuzannyo gumu olwaleero gwegenda okuttunka ne Bungereza. Mpaka zino zigenda kukomekerezebwa nkya ku Sunday era She Cranes egenda kusembyayo emipiira ebiri okuli ng'ettunka ne Australia ne South Africa. Omutendesi wa She Cranes Fred Mugerwa Tabale yatwala ttiimu y'abazannyi 11 mu mpaka ezo era ttiimu eno yakulemberwamu pulezidenti w'omuzannyi gw'okubaka babiri esala kityo. The She Cranes empaka zino eruubirira kwetekera mpaka za Netball World Cup ezinabire South Africa okuva nga 28 July okutuuka nga 9 August
Omwaka ogujja era Uganda ya kuchika mpaka zino mulundi ogwokuna yasoka mu 79 oba 1979 neddako mu 2015 ne 2018. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati gooseresa ekizimbe kyo, akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. E Cameroon olwalira abawagizi b'omufuzi w'eggwanga eryo Namukade Paul Bartholomew Biya bali ku ntujjo nga bajagulizaako omusajja mukulu ono eyatamira obufuzi olw'okwonola emyaka 42 nga afuga eggwanga eryo. Chinvinvi Paul Biya Bimuvondo w'emyaka 89 egy'obukulu ye pulezidenti akyasinze obukadde ku lukalu lwa Afrika era y'omu ku basajja basitante babafuzi okutuuka ku nkooye. Ono yatandika okufuga Cameroon mu 1982 ng'adda mu bigere bya byali President Ahmadu Ahidjo eyamuwandako eddusu naye okuva olwo omusajja mukulu ono azze yeeyongeza ebisanja nga olumaliriza kino bw'alamuza ekirala. Waatuukidde okuweza emyaka 4 mu ntebe nga Paul Biya yafuuka wandwa data kyava ku ndiri era ebiseera ebisinga obungi eggwanga lifugira bunaayira anti buli kadde abeera ku nnyonyi ng'agenda mu mawanga ge bunaayira okumujjanjaba n'okukyusakyusa ku musaayi. Ebikujjuko biteekeddwa mu buli kanyomero k'eggwanga eryo era abawagizi be bategese okuyisa ebivulo okutandika naddala okutuukira ddala enkya ku Sande ku ntikko y'emikolo nga beenyumiriza mu birungi musajja mukulu by'akoledde Cameroon mu bbanga erya myaka 40 ng'afuga. Weewa waliwo ebirungi ebikoleddwa ku mulembe gwa Namukadde oyo kyokka bannansi abamu bamuwanda lulusu bagamba nti ku mulembe gwe obuli bw'enguzi bukudde jjembe. Abantu baavuwadde nnyo ebitagambika eggwanga nti yali abulamu n'ebiwayi ekitundu ekimu boogera Lufalansa ate ekitundu ekirala boogera Lungereza era baludde nga bayaayaana okwekutula ku Cameroon. Newankubadde byonna biri bityo naye musajja mukulu ku myaka ekinanamuomwenda egy'obukulu talaga kabonero konna ka kutabuyinza era yalali kaddaba igwanyiza entebe ye nti balina okulindako emyaka emirala 20. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Akakiiko akasibwawo okulwanyisa ekirwadde kya Ebola aka National Task Force kasazeewo omuggalo ogwateekebwa ku disitulikiti y'e Mubende ne Kassanda gwongezebweyo ssabbiiti endala bbiri oluvannyuma lw'omuwendo gw'abalwadde be Ebola mu bitundu eby'okweyongera. Songa n'entaana z'abafudde Ebola e Kassanda ziteekeddwako obukuumi. Abaka ba Paalamenti abakiikira ebitundu bya Buganda bakyomedde nnyo ekitongole kya NFA olw'okwesuulirayo gwa nnaggamba nga ebibira bisaanyizibwawo naddala wano mu Buganda era baagala gavumenti ekitongole ekyo ekisatule kubanga kyava dda ku mulamwa ogwakiteekesaawo. E Cameroon leero abaagizi b'omufuzi w'eggwanga eryo Namukade Paul Biya bali ku ntujjo bajagulizaako omusajja mukulu oyo w'emyaka 89 egy'obukulu eyatamira obufuzi olw'okwonola emyaka 40 ng'afuga eggwanga. Gye mawulire nkya leero agundegunda omuteregga.